spirit come out, leave the urine come out, because that is demon. Stand up. It is the final channel, Zanera SPV Graphics, and of course, AFCloud. Apwe jengamant jiteke kowengo funa update seze nja ulo. Ah! Banai, senyigo mkambwe, yarioka, na jawwe vyo genda mchachi. Okusaba kubanga, walua katambika no, katambula ku social media. Ngomusu umbono kakandi, ye prophet kakandi. Leave it come out. Leave the urine come out because that is demon. Stand up. Remember, man of God, I said that she should let the urine come out because that is the very demon that is coming out of her. Remember, right now our sister is being parted with the demon. This is the working of the Holy Spirit, brethren. Nga alina amanya agenja ulo ge yakozesa omukazi nafuka ku stage nafuka sina stage nafuka mu church nengo musumba agamba awo sitani afuruma afurumira mukufuka ebintu bino ebyabasumba okola ebyewonyesa mu nsi Uganda erabika ebitutte ku mutendera ogulala oguddako omusumba ono yavayo na agamba ye waba ne Yesu asobola okusala abantu bonna era mujjukira akatambi ako nakabawa ng'asala kyaki buli gwasala yagweri namugamba yes pastor you are powerful buli gwasala anyenya ati Yesu n'asala mbu ye waba ne Jesus we asala abantu mwakalaba kati era ne wano yabadde ne Jesus we nze simanyi oba kuno kwe bayita okusaba wabache baitachi na yengo musumba ya dede na kazadewe gwanga mkazi mula badala ya rie mere na akula na aula mkazi munene wachidivwa na yesebo ya sitamie na afuka abakazi weba tuweba mbale mbale za wakazi nakuzino ziba weziti kubanga wandi wadolo oza wahi simanyi chino chibaita baika chibaita chinze siri mkazi hendo za bakazi weba mbala. Kuwe nchigwe chyo mbade ngamba. Hey, katisoke tu guwa no kubuka guga. Na ye chiri nge chiri stage di. Ndiyo mchia alono ya manya echigendo mtu ukako kwe kwa mbala atyo. Chinzo kubanga bachale na kuzino weba mbala. Simanyi. Na ye musumba kanaka kondiyo. Simanyi, lukodo ya guwa mudala amanyi. Tachi ainayo wade akanya akatono. Aka inzo kuyamba kuntebe nkanya. Ngae baga ambye jina paboda ne taxi wage na kuda mokola. Na ye muongeri entege fumu eterede. Ndo wazataba sumba nga makerezi ya gadamu kugula o. Bapastaba nona wawe nkola jiba inokola. Waluwe bali babidese nga pastor inokubanga wasoma wakola boti. Nga ula baba father, baba shake, nga ula baba. Amadini amalala ba Catholic ba Protestants bo naba ino kusoma kwe batukako nebindu nebyo kuzuku ko buzuku sino gamba mukama yampise Yesu yangambi gundi yankoledde kino malaika yaze ne nkonako sirabanga ko father akola cheunyo wechiti oba sheki oba reverend ne abalokole bo bali ne byeunyo bya ngo biraba no manya anti gwe tulabanga katonda bebo kaba mulina. Mpa comment yo kuchosubira kantu kano. Na yenga nze ndowoza government yandivudde yoko nomukono ogwe chuma. Netereza olya nzo kwebuza atenero wacho bitaddeyo. Guno mukutu gwa maulire. Gukutera ye chintu ngabwe chiri. Kubale nabe ogero obogezi nga sibitaddeyo ojagama mpa idizo musumba. Newe mbiteka wo gwalie ya alaba. Kufuna mo kwebulirira. No manyanti, chino wechiti wechiti, uchiba anga cha magero, katonda yebali. Uchiba anga chizanyi. Webuze katonda gwosinza. Nzo mu awasaba edini jibagamba, I believe in God. Ulumu ntero gamba, I'm a Muslim Christian. Kuwa edini ya wasilamu. Edini ya wakatulichi na yo, njikiririzamu.
Na era waliwo ebintu byesikola wadde biri mu madini ago. Ningamba nanze echo sikikola kati ngogende wa father amune juice. Mfuka mira wakato ubufuka mizi nensaba Katonda ansonyiwe. Naye ebyabalokole bino ebyokuleekanira Katonda webat. Nokole ebyamagero bino ebitagwayo ebyewunyisa. Byo nze ndoza Katonda jali, Katonda ye jali. Naye nga bwe tubaddewo musenyigono mukambwe nga tugenze mu chachi. Sisubira nti Katonda yali alekeddawo tulabirira. Nawo sabera nkyawa, morning hour, lunch gunji, overnight. Biki bye musaba. Kale nyinza okuba sinze asinga okumanya eby'eddiini. Naye Katonda gwe nsaba akola. Musaba mu ngeri yange. Simanyi ky'okirowoozaako. But that is it for now. It is the final channel, Zarela SPV Graphics, and of course, AFCloud. We out.